Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu kitongole ky'ebyobulambuzi buzze bukola butaweera okulaba nga bataasa ennyanja ya Kabaka ey'omu Ndeeba obutasaanawo. Ng'Obuganda buli mu kweteekateekera okujaguza awamu n'okwefumiintiriza ku lunaku lw'obutonde bw'ensi olugenda okubaawo olunaku lw'enkya, abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'enjawulo omubadde abakulembeze ab'enjawulo, ebitongole okubadde ekya KCCA n'ebirala bakedde ku makya kukola bulungi bwansi ku nnyanja ya Kabaka esangibwa mu Ndeeba okusobola okulaba ng'erongooka wamu n'okusigala ku kitiibwa kyayo. Wakati mu kulongoosa ennyanja eno, abantu ba Kabaka abalinaanye ennyanja eno basabye omutanda asiime akkirize ateekewo olukomera oba bbugwe kubanga ennyanja eno efuuse kattiro. Omukolo guno ogw'okulongoosa ennyanja eno gukulembeddwamu omumyuka wa Katikkiro owookubiri Oweekitiibwa Waggwa Nsibirwa. Ono akubirizza abantu okuba n'enzizi ennyonjo, obutandaalo mu maka nga ye bulungi bwansi, n'agamba nti eno ennyanja emazeewo emyaka 136 era yasimibwa na nkumbi. Ebintu ne mukolamu ebintu n'abantu byo gye muwangaalira n'eri Obwakabaka n'eri ensi yammwe, awo otulina okusimba tusobole okugenda mu maaso. Ennyanja eno ewezera emyaka 136 ng'erasimwa Ssekabaka Mwanga n'obusimu n'obukumbi obw'obusimu n'emikono. Kyannaku nti olumu yeesanga mu mbeera gy'erimu, naye kyassanyu abantu ba Buganda n'emikwano gyabwe bakyusizza endowooza gye baalaba ennyanja eno bw'erina okubeeramu, ne basooka kulemulumwa nti bagitaase ne bazannyo be baliza ddala. Mmeeya w'e Lubaga Mawula Mbeerazezaake ategeezezza nti baakola dde enteekateeka okukyusa mukoka ssaako kazambi obutakulukutiranga mu nnyanja eno, era asabye Katikkiro okumukwatizaako bakole emirimu egy'okukulaakulanya ekifo kino. Ezigenda okukolebwa ku luguudo luno zaafuluma, era oluguudo luno mpanga tono nnyo bagabiwa kolas, era ne greening w'ennyanja eno enteekateeka yo seba eri mu ofiisi yammwe, eyo dizayini baziweeza bali muziyita mukama wa Katikkiro, kubanga tuyinza kukola kintu kyonna ku nnyanja wano natimukkiriza bakama baffe. Minisita wa Ssaabasajja Kabaka omubeezi ow'ebyobulimi n'obutonde bw'ensi Oweekitiibwa Hajji Hamis Kakomo ng'akola mu kitongole ky'ebyettaka mu Buganda yeebazizza abaami ba Kabaka olw'omulimu omulungi gwe bakoze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja, ne wenna abazze okukola bulungi bwa nsono mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ennyanja eno eyitibwa Mazimasabe yasimibwa Ssekabaka Daniel Bamusa Mulekere Mwanga emyaka 136 emabega nga baagisimisa nkumbi. Carol Nakibule y'abaddeyo ku Radio Delta TV Amasukkulumu.